Sami Mighty family weesibako nnyo kati noono omwana mwesibeeko nti wuwo. Wama Pretty, how are you? Who is your dad? Gamba me, gamba mukunja. Gamba mukunja. Sami wona. Sami. Owaye omwana nga yanfaanana nnyo ono ka baby nga kali pretty nnyo kano. Kyova bamutuuma Pretty. Anti tuli wano kasazeeko ganjano ame wano mu Makindye mbadde njagala mutandise endongo asabulemu ziri embi. Yogerako ne daddy. Sami. Omwana wo tabeera mu bidongo eh? Anyway, malizi nkubira. Okay, okay. Kati Pretty, tugenda kulya ki? Omanye no mu ganjano ame tulya bintu birala, tugenda lya ki? Tugenda kulya ki? Tugenda kulya ki? Pretty, how are you? I'm fine. Daddy Mighty, Sami, Sami tachadda, toli wa Sami oli wange. Nze daddy. Tukkiriziganyisa? Sami takyali daddy. Kati tandika. Laba ekigere. Naye kagenda kulekawo mu nnaku bbiri. Ogenda kwakisaamu wali wonna gwake. Kati jja mu kano. Ekukaliwa tudde ku eno nkonde eba yagivudde. Aha, teekamu. Ah, obadde otya Pretty? Naye tonnanjogereramu ku luzungu. Pretty, tonnanjogereramu ku luzungu. Nalogedde wabweru. Ngasa kati lwaweddemu. Kakutuuse? Agenda beera ogenda mpazi okula ogenda beera ki? Dokita. Dokita? Togenda beera muyimbi? Nja kwambala buno nga dokita. Aha. Ntambuliramuko nga badokita bwe batambula. Aha, ng'ojja wano. Dokita mmoja anaasoboka, tambulamu nga dokita. Tambulamu one more. Mpola mpola, we going. Aha, n'okyuka. Aha. Aha. Ah, jja tulabe endala. Eyo jangu jjemu. Jjamu. Daddy no tonnamwebaza, mwebaze mugaye daddy neyanziza. Daddy neyanziza eno gye nsinga okwagala. Alo. Teekamu olubabu, simbula embalasi. Baze nga tebaziyita batya mu luzungu? Shoes. Hey, nga wasoma. Ate enviiri. Hair. Tuli ba bulijjo. Kakutuuse fi? Naye kano kyemanyi kagenda wangaala. Ako ko kakyalinayo ne space. Jamu ogezese endala eyo gijja.